Mwana mwenyezi mukama achangude. Mwana tata. Kiriza kutegeze nti mu banene betuyina wano. Era tuyina wano omwami w'omutuba Kasasa mutuba 19. Tata tusaisire okulaba. Kiriza twanirize era. Kati waffe Ssentebe. LC3 wali. Kulumiyunga Dennis. Zengala za omuya tata. Tata wako ku bantu. Ssentebe. Kye nasanyuddwa ku LC3 bigenda kukyukamu. Bitya. Mama. 48. Tata. Kati mukaseera kano. Manyi mbadde nkyewaana n'abanene bange. Kubanga eri MP bw'abaawo ebinsumbu wagenda. Naffe twayise n'abanene. Mwayise nabo? Batusanyuse obbalaba kubanga. Kkiriza mukulu yimiri yako waggulu. Twayise n'omuyimbi gwe mutera ogu. Kale tweyanziza. Weewa. Mukulu kkiriza. Weewaawo kitange. Obwedda mbadde manyi. Tijon. Asangula musaanikira omumiro. Buli lunaku alya bisava. Sanyukira abagenyi abo bakuwulire. Eradde bamuwula. Olowooza nno tujjidde ku bigere. Mulese ali atya? Zengalo z'obuli obuwuuno. Obuuza kwali pulezidenti w'eggwanga? Amutegedde. Kale. Sijja kunonooza nnyo bingi kubanga enkoko bw'enonooza byerya. Ononooza byerya togirya. Oyinza obutagirya. Sikyogerako lwakuba temunatuka ku mpongo. Nga ge mazima. Kiriza. Kamukisa. Yaba mukisa. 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 Kamuleetere n'ebbaasa. Webale tubuuza. Kuliya ndowooza nti opeekalu wali ayagala embisi. Tagambye atya? Kati topeekalu kofe tewali ayagala mbisi. Bazze eyo senyuma. Amakubo mwagakola bulungi nnyo bakulu kati bakubire mu ngalo kolansi waffe mumaze okumuzza bujja. Omwana wange omukuzi ekyali okagamba amasanyu amangi. Ife. Mumaze okubuuza baana balenzi. Bwatulabye n'awulira amasanyu nga gamutta kubanga Katonda yatukola nga ffe buli atulabako yeyongera okusanyuka. Kaakati kansabe nkutegeeze nti ono asembye eno mubeeto oyo yabadde bukalasa n'alinnya muddo ne bamutuddiza.
mukama muwe kiwumulo ky'emirembe. Kaakati oyo akubuuzizza eh. Akalulu ka jjo baamuwa ekirabo. Kirabo ki? Bobi Wine yali anoonya akalulu akamutwala mu bwa pulezidenti n'asanga omwana oyo ng'ali mu top class n'akkiriza omuwerera mpaka lwa n'amala emakerere. Muwadde ttaano tewali balansi. Suti ogiraba si yetagyesobolera. Kyebbeeyi kiba kya bbeeyi embizzi ne bwefaayo n'abagoja. Laira. Kati ono yazimba n'aggalawo. Oyo ye muwandiisi ow'ekyama owa Mau. Ze ngalo z'owulira. Tomukubira nnyo ngalo. Lwaki? Mau esipeeringi ennyukuta ze ezo etutabula nnyo era situmulinaamu nnyo ssanyu. Osobola ozinjogerera ennyukuta ezo ezikola Mau? Ma. Mawube. Amazeewo. Opposition y'esemba yaawo. Ennukuta ziba ssatu. Kumi. Kati leka abaana nga tebanaba wano oyo omwana yasanyusanga. Ono. Leka akusanyuseeko. Oyina enteneza sooko zeeyo abaana abo. Ate. Bwe tubeera wano tubeera mu masanyu. Taata akkiriza. Ebigambo ennaku zino ebikola bitya? Kubanga we twogerera n'emmese zaayize okusoma zisomerawo era ne tutya ne tugamba nti olaba zibadde zitawaanya tezinnasoma naye ke zaasomye ate zisomerawo anti bw'obeera mu katale mubazze okutunda ebintu emuli abagenda babiyimba akatabo k'emmese ka lukumi akatabo k'emmese ka lukumi taata akkiriza tusabe abaana ab'obuwala ab'obuwi buno obakkiriza kitange bajje babuuze baba bakwateko mu ngalo ez'abaana bo bano ab'obulenzi kale oguba nga bwebuliekaza wama mwamukakkaneeko nga bamanyi bwe batuyigiriza empisa kati wama mubazi waggulu babenkana mubazi kukwata ku enno baba gwe weewomesenga anaafuna omukama manyi taata kati twala buli muntu gwe tulaga si walungi bayibuli egamba nti buli muntu nga yeesibye mu kiwato kye olukoba olw'amazima katwala olukoba olw'amazima olusibe mu kiwato omanyi taata we tutuuse ensi twebaza mukama eyagituwa olonda omwami oba omusajja ng'olonda omukyala londa bwe mwenkanya haiti oleme kulonya katebe leka kulonya katebe oba kubanga mutambula akawuka nkamukude muliiso ne baba nga batambula wamajangu ne baba nga batambula ketugeze nga ono omukazi ye muwanvu nga nze ndi kampi kati ng'ono mukazi wange nga tutambula abapulengera bayinza okulowooza ndi baba omukazi azzaayo kaanage ku ssomero kale wao tokubye nnyo olowooza mwana mulenzi wanyi taata kati bwekubanga bakutoka kulinga abaana bange obakkiriza nti baesibe beenyweze naye nookyamazima wanowooza esiryalaga mubiri bano abaana tebalina nnyonnyo kibakubya puleya manya puleesya newe bateesiba newe beesiba sente diliwo weziri kati kikubire mu ngalo seryo mabapeere wano bayibuli weyogerera wokka nti ekyawandiibwa kituukiridde lwaleero kitya abakazi musanvu baliyekwata ku musajja omu wali walimba biri semyo makuba Coming.
Biki byatanula okutugamba nga nsanyusa okubala baamwe bali kujja nabadde nno natuuse dda naye mwana mulenzi ono taata andijanye mbadde nsaba omukyuse afune entebe endala ani ono manyi bye yabadde aŋŋamba nti noki abadde agamba nze ng'agamba atya ati ng'ojegedde nnyo empombo z'abako tebaazibbe wenaalya koze guwa zifumbye owaayi wanji taata wenaalya abadde agamba nze atawanyiza wano kakati nyamba taata ntuuse somayo na olunyiriri olumutwe ogw'olubereberye olunyiriri lwa musanvu ombuulire kiki kyattaanya ku mbeera eno kuba nkwaniriza nakwogerera sibwa jjo nkwaniriza byennyaniriza simanyi nnyo twogedde kano twogedde kali oyogedde kafukunyanga akaagula mukono jona agambye atya nebogera nti otyo nebogera buli muntu ne muganda we otyo tijangu tukuba akalulu iye byokka tutegeere gwe tulangibwako essanyu lino essanyu lino okutubaako iye awo ne bakuba akalulu ne kagwa ku yona awo gwe erinnya ne bwolikyusa n'olyetuuma kubanga ebyawandiikibwa byayogeranga kumanya agaaliyo naye bw'abanga atambuddeyo eyona genda mu maaso awo ne bamugamba nti iye kale tubuulire gwe tulangibwa essanyu lino okutubaako iye omulimo gwo mulimo ki ovaawa kangaawo ensi kangaawo mpuliraawo mukulu kyoyogedde ekigambo ekibaddeko ovaawa kyekyokka kye mbadde nsinga okwagala bakkubira obugalo bw'oli nabo nyinza okuba obw'edda mmwe benjogera nabo fe tuli bannabuddu era njagala kutegeeza wano w'oli tuli mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erya Buddu buddu buddukiro nga n'omuntu mukama waffe mukadde waffe Kalya Masaka Pookino yategeddeko omukolo guno mmwe muva mu ssaza ki erya Buganda kubanga nyinza okuba mwana mulenzi obadde yogera otya fe tuli bazzukulu ba Kabazi kisibuka kyango wali tetuli bagwira tuli basajja n'abakyala abamuno layira abava mu bwakabaka bwa Buganda otyo era twazze nde nannyinimu beene nakkiriza okubeera ku mukolo guno najja naffe abewange mukubengala abagenyi betubatulinda beba bebano yongera maaso balabira kyekisiikirize kya bene kya bene zengala za olya taata bakyogera lunye ne bagamba nti essanyu lya Buganda taalubulemu weewaawo nsaba mukwase bakulu bange ebifaana bene yazze ku mukolo gwaffe ekintu kyamanyi nti kike ekimusaayi ekiba kyangu basalanyamukalo engalo za lukomwa nanta wetwa okulukkiriza nkutegeeze bwe twabadde tujja n'essavu lya Buganda naye yakkiriza okubaako kutunuzaakeno mumanyiko ekintu eki kimukulu wansanga ansekera nakati ansekedde munkubireko obugalo sibwonka taata webaleke DJ akayimba namwenyeza tulabira wa abaana beebano taata kkiriza tukutegeeze mukolo guno twagulompye embuga akalulu ka maama era ne tusiŋŋaana nga batugamba nti n'ebino bijja wano ne tubagamba nti abakulu tebajja kusituka nga bwe tugende eyo mu bituwe tubibatwalire ebbaluwa yange gyeri taata tetusobola kugamba ndi mwabi yeerabira kubanga omukulu teyeerabira buli mwaka
kuwa bila wao wow ira sitifike kituzena kuva mu kuzena ira sitifike kituzena mukuru wange soko kwate sike kino che ngine kitware kibulange Ah, mwongerenga lezamani. Hati koreleshi kuchimucho ka. We wow. Binjo wabikoze. Choka mecho chani. Tetuliba na bebo leleze. Tetuliba kundaira. Atete tuliba ganda gerenti. Chigereche chato imeliyo kujia mno. Mwamuli wawu. Sama sajia kabaka ya kiliza. Elane vitu ogera kubie vino. Ukakasa. Tuliba sajia baganda. Abamu no enzarwa. Njaga la kunda ambeo nikamu nino. We wow. Chukulirano mwavu akumira eh wakirulirano mugaga furuta uri wa furuta uri anguwade chapa kuwade chapa no kulirano mugaga tagaba eh wakirulirana malala gasiminti no wagala kakambe kafati na yakulese mu buzi bwali ange wano mochigatire ku ngalo banga mazo chikakasanti yemwe babo beninda we wao aonno njagalo tanulo kuntegeza Echiyama zima mkuru kiliza tata salongo na njini mumbuga eramula. Otyo. Njina enjolobe eyetaga omakataga. Tula vila uwa. Erachitange kiliza mkutegeze. Otyo. Echiyama zima ensonga ya fe ya dini. Ya sima. Ya simba. Eee. Ya nono. Otyo. Atenge elimu omugundo. Amo chongera otyo. We wow. Mpuri ya dala dala ngone takaga. Katia kutama kumanga nazi kuno ee abantu ngabachi azaba kuziba mwanyi muzi janga wano tate miliango wali ya kuaga na nekati mbubisi mwa musa gayevika ndabe nsongo mazo kujisa mwubu wa ilo we wow ee chikustuza mwanyo kukayoria kombenziro kumugongo chichachi tata chikirize ikembe chibachambewe chuala tatieti kafenene mbizi tira wanyonyi ee tuwaze mwurujaro nga tuwaze studio tena inga tuenyeweza Nani yagamanti mbizi tera banyonyi ate cyo pata otyo ingale zo uriya obuyi buri kwekukiriza ye no tukiriza otyo okujya mu rujya runo we wao era tata ye kiriza sokende te abami babiri basatu bakwate ko mu ngalo bakwebaze nkwata jyo tukutemu Abajja kwata munze mu ngalo mugwe mu ngalo abategezeza nti ndi mulangira nabategezeza ndi oli mulangira kubanga bayinza okujja eh nenkola ya style ya chikopi eh kati baba nyiti baze wa mulangira ekyama zima tukirize tange ye otwabadde tujja twategedde tujja mu balangira nabambe je musa oyo gasa gasa kananga kabiri tya katoleko nakuye mutawala nabi chatira mu ruhira Wama abagaka sabi umangu biyoli imbalwe mengu manabana abagaka Mwanza da eje Tukumenga rezamai Akuru kukira kutiki Mamba Mwanyi sabini wa mwanyi Abagasaji ya bakozi Tulabilawa Akozi kwa atia jamu kuti yobu gagavi Bakozi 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 Tunabalaba tobo ogele la nyo Eee Eee Soko nine kubaka ima ango na sumurula Kubaka ima Sewa wanyi sabi ongele kube yari njiga Bakozi Tulabilawa Mwongere ngalo, mwongere ngalo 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 Kuba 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 Adola nukumitezi kwe mazani Kube ya kaimba Okuka mire wano Otio Ngawe gami ndi njina enjolobe eyetago mkataka Ye Nazene nsonga Otio Atenga ya simba Otio Atenga ya nono Eh. Atenga ya dini Fumite mbozo urugambo lusingire mbagi itanyumi Tata tibwali nunaku lukuru na ilu wali nunaku urulumu Mutule wansi Kati onomwana kwe guacho kusimbo luko Au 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 tuwali tubela kuchalo lubuto Lubuto Ilao utuwa kili ya koka tonemanga ukuchalo lubuto tuwa marawe miezi muenda Mpulira Tuwa kili ya koka tonanyemanga Ewa Wetuwa singana chaba zara, charubali machita chaba zara. Uundi mkini chaba zara. Tuwa tulina umchala wafe. Eee. Na agenda gono malao ezate liyaba longo. Haliwa na haliwa. Omolongo wa suwa, nomolongo na kato kuza. Mkini wa kuzaka. Tuwa kulia chaba kuza mkulu. Eee. Au wetuwa marebisera. Pulira. Netula banga jigenda kwele miaka kumi na munana.
Mulichaba kuza. Muna fechi ya vaga mandi. Ruwati situgenda kwa entebe kubaita abamidi. Kubanga wajina wero kumina umuna nanga tucha aliwano. Tuyi nzo kufiru wa bingi. Pesa mwademezi. Pulira. Mboka kaneko. Uligio mboka kandi okoze. Ngamu sakasa kananga na mutano mnyake kenti. Sanyo liyeli tuta. Mugine masu. Kata wetuwa kirile Kampala. Mpulira. Wetuwa tukira enakula bi yetuwa itanga tuke enakula ita ababili. Mpulina akula bi. Mwana mulensi. Agenda kutuna wati emarega. Ngomulongo woku bili nakato tutucha alina ye. Enaku ya muku wata teka kutama. Enaku ya muku wata. Wanji. Yali enaku echamu kute. Temungu wa kwepanka. Gwebani wa kugambo sigaruti wakili ogenera kamere kwa tetamu. Temungu wa gomelela. Enaku nge mkute kwa tamote. Otio. Enaku nge mkute. Mpulira. Tata awetwala vila chami wabili. Chami wabili. Singati yali mukazi. Yali bade tata. Yali bade tata. Chami wabili ogambono kayubia ankombe ziroku mungongo. Senga asenge kensonga zabana abawala mulujaruno. Fumite mbozi. Aba wezeza emiake kumina umunana. Mchikumine mungaro. Kulia video. Kukamireko. Teka wenga lunga sabo mkisa. Chami wabili chiyavaa gamba umwana mulezi. Teka wenga lunga ben. Mutio. Yari anya aluza na inabi ya musaba. Ni ye uunya. Hatia. Na mungama mwana mbwengo juda masanda. Koye. Na mungama chuse mabega. Na chusa. Na mungama ngoju dama sana bisibu chevi ya kugwako. Mwana mlezi kanga hao. Hei. Mwema filmu kati yosiki baita action. Wewe njini. Kwanda mungi ina mubiko wa? Yes. Kena masu. Mwana mlezi chavaka wanga mula. Nti. Na gamba senga chami wabili. Hei. Batu zana babili ena kwenzita. Hei. Omulonge yali mfumbi demere ya nziru kako. Kachari nange ne wati ya nefumbira. Mpulira bibyo. Chafamu buze chibuzo ni kakati weva sefuria ya minye wanga wafumbi ya nsanyi sokuraba. Naga mbira nje kumbira. Mbuli mondu wako wata kumtama musaji ya kumba esefuria. Mpulira. Tata. Senga fenagenda kawanga mula. Atio. Na buzo mwana mule ni mwana kwebio yogero liwa mazimo ine dini. Kulika. Mwana mwenze na kwa mchifuwa kwa mweme nundi ya sato. Majibuli mkiristu wa mkuru, mchifuwa chimuruma. Uruwachi. Mirundi jayaka suri ya uruwachi kwa mundi gonsize, gonsize nyo gonsingi dedala. Jechikomo muruma paka luwana alikabi yako na. Bibi. Tata kiliza mkutegeze. Utio. Omwana mwenze ono nagandye dini ya sula murufuba. Yasenyiga. Nali okaka wanga mula. Nti. Na mgama nibia wani kwa bwebio gira bwebiti. Zimu sanze, oyali umuyeka, kubanga weyeba katasobola kuhuguma. Yachijia mchitawo chio mbulizi. Zengafe na uriye bigamonga bimutuse. Chiyabamga niyonge lukunyumiza. Mwana mwenezi nademu na mwagama ni Bible ye imuye gamba. Nchi. Babiri basingomu. Kubanga weyeba katasobola kuhuguma. Na mwagama ni mwana kwebio kakasobio gire ya mudini. Mwana mwenezi nagena mwyukana satu. Mutio. Chiyavaka wanga mwana nagamba nti Nikodemo. Yesu, yesu kana Yesu na mugamba. Ye. Dele dele nkugamba nti. Omundu kwa tazari wa mnundi kwa kubiri. Tasobola kulaba kwa kawaka kwa katonda. Chiyari ya chumeza chiyari. Nako netuta. Tata chitulese mulu jeru. Mutio. Umano mwere nzono. Wetuze na ye. Singoma lwani lukendo kwa mwosinga mtu usewa. Abate. Yadina nakato, nakato ya tukulako. Kumunonya. Tuze munu jaru nukirize. Tuko sabanga, tuko tenteje na maguru. Ye. Omana wafumuzari, omurundi ogokuwiri. Asoguro kulabu mwaka waka wakatonda. Otufuni omurongo nakato. Sengafe aje. Mwana mwenezi kangao. Mpulia. Towe nja kwata za kurusubi. Zengaro za ulida. Tosogola omusima amala. Mwe wawo. Oyogete mazima nga na mwandu wafune dia. Agamba ati. Agenda na agamba tofa yo wamuno ya agenda mweru. Renta kada sato ugenda kawe manjo nga alibweru. Gali yao. Sato musanze munda. Mpulida. Na yeno upa iliza mwechi tuchimucho ka. Ne kulabila dadalango olimu kulabikila dadalango olimu kudaze. Nga. Kana cheyo.